Oyagala kugenda mu nsi z'e Bulaaya okukuba ekyeyo. Oyagala okugenda mu nsi zino ezaakula okukuba ekyeyo. Abantu bangi nnyo mwebuuza nkoze ntya okugenda mu nsi zino oba ezo ezaakula okukuba ekyeyo nga tebanzibye. Nti visa simanya ate nzibu nnyo ate bannange nkoze ntya nkukakasa njagala ogoberere ebintu bino nkiddamu. Njagala ogoberere emitendera gino ojja kufuna visa nga tewali muntu n'omu akubbye era bajja kukubba nga ggwe kennyini oyagadde bakubbe. Nkuddiramu, bajja kukubba nga ggwe kennyini ayagadde bakubbe. Ekintu ky'olina okusooka okuyingiza mu bwongo obwo kwekkiririzaamu okugamba nti olaba gundi gundi yafuna visa n'agenda mu nsi bw'eti lwaki nze sisobola kgendayo. Era bw'omala okwekkiririzaamu ne kikuyingira mu mutima nti naawe okisobola, olwo ojja kuba omaze okufuna kye bayita confidence. Era bw'ofuna ekigambo kye bayita confidence mu mutima gwo, buli kintu kyonna oba osobola okukyeŋŋanga. Ekyo kimu. Bw'omaliriza, njagala onoonyereze nsi ki gy'oyagala okugenda okukubirayo ekyeyo. Bw'omala okuginoonyerezaako ensi eyo, njagala onoonye ensi eyo emitendera gy'eyitamu oba ebintu emisoso omuntu abeerayo gy'ayina okuyitamu. Gamba enneeyisa, ennimi, obwebuuze waliyo emirimu. Bw'omala okuginoonyerezaako ensi eyo n'olaba nti olulimi lwayo bwe boogera nsobola okuluyiga, oba boogera lulimi lwe njogera, boogera Luzungu nange njogera Luzungu. Okay, kiba kitegeeza bwe ntuuka sijja kumenyeka nnyo nti okay, abantu balyaki. Oyinza okuwalirira okugenda mu nsi nga balya misota kyokka ate nga gwe tojja kugirya. Y'ensonga lwaki nkugamba sooka onoonyereze ebyafaayo ebikwatagana ku nsi eyo osobola okugenda mu nsi gy'ogenzeemu nga totale bo tebaagala bagwira oba nga tebaagala baddugavu. Kijja kuaffectinga obulamu bwo bwonna, ssente zo z'oba otaddemu, oluusi ng'ofunye ne visa zikufe. Bw'omala egyo emitendera ebiri gye twakayitamu, ogwokusatu njagala ogende onoonyereze nti okufuna visa okugenda mu nsi y'egindi biki bye beetaaga. Visa requirements mu nsi yonna bifaanagana. Nkuddiramu, visa requirements mu nsi zonna bifaanagana. Gamba baagala omuntu ng'ayina akapale ke nga kakyaliko nga kalaga ebbanga akatabo ako gye kanaggwako, nga ekitono ennyo kaliko emyaka ebiri mu maaso oba mwaka. Oba otegeera bulungi ng'akatabo ako kakyali valid, n'omanya nti omuntu okumuwa visa alina okulaga agenda mu nsi eyo kukola ki, ensonga ekutwalayo. Eyo n'olyoko ogizimba. Abantu abasinga obungi abatambula ensonga zibatambulirako zibeera njiye, tezibeerayo. Oli aba agenda kulaalirayo neyeekwasa mbu nno ŋŋenda mu semina, ŋŋenda mu conference, ŋŋenda kusuubula, ŋŋenda mu convention, ŋŋenda kukyala, ŋŋenda kuyimba, ŋŋenda kulaba mizannyo mupiira. Ensonga yonna ggwe gy'olaba gy'oyinza okwekwasa, gy'osinga okumanya mu mutwe bw'obeera ng'oli makanika, noonya ensonga eyeekwasaganya ku bwamakanika, oba noonya semina ekwatagana ku bwamakanika, oba noonya semina ekwatagana ku busawo, bw'obeera omulimi noonya ekwatagana ku bulimi. Ekintu ekikuli ennyo mu mutwe ky'oyina okunoonya ekintu ekyo. Bw'omaliriza okumanya ensonga ekutuwala, ogenda kusula wa? Tebaagala kuwa muntu lukusa kugenda mu nsi zaabwe kusula ku nguudo. Ojja kufuuka omuntu omumenyi w'amateeka, ojja kufuuka omubbi, ojja kufuuka nuisance, oswaze ensi zaabwe. Ne bw'oba toyina muntu yenna gw'omanyi mu nsi eyo, genda ku Google teekamu wooteeri eziri mu nsi eyo, onoonye wooteeri ey'ebbeeyi entonotono, okuliko amasimu gaabwe oba kuliko zi email, tandika okukomunikeetinga nabo era bawandiike obagambe njagala kusula mu wooteeri bw'eti. Bw'omala okufuna w'ogenda okusula, jjukira bw'omala okutuukiriza ebiwandiiko byabwe oba ebyetaago bya wooteeri eyo, bajja kukuweereza lisiiti. Lisiiti eyo ng'eraga confirmation nti Edi Mizaya
apangisiza room number 14 agenda kubera mu wiki namba tugenda kumuwa mmere tugenda kumuwa tugenda kumununa ku kisaawe tugenda kumulambuza tugenda kumusa agenda kwebakamu tugenda muwa internet byonnebyo bibera byino okulagirwa ku receipt era receipt eyo byino okulaga ekigambo confirmation nti amaze okutuukiriza byebyetaago byonna ife byetwagala era room yiye osobola okusasulako ekitundu oba okubamatiza nti nja kusasula nga nzizaawo naye omuntu asasuddeko ekitundu oyo bamutwala nnyo nti ali serious ngamba olupapula olwo kwemba singa olututte nga lulaga nti wasasuddeko ekitundu ku hoteri gy'ogenda osulamu balutwala nnyo nti omusajja ono oba omukazi wa mazima kati bw'omala ng'akatabo k'okafunye ensonga ekutwala ogitegedde ng'omaze okufuna bulungi nnyo bw'ogenda okusula olina okulaga olina obusobozi obusobola okukulabirira ng'oli eyo bw'obeerako ekintu kyoweegombye osobola okukyetuusaako nga tobbye ze ssente eziri ku akawunti yo nkuddiramu ze ssente eziri ku akawunti yo abantu abasinga obungi kati bagula zi bank statement abasinga obungi tebakyabawa visa abatutteyo statement ya sponsor okuddako nga sponsor we yali eno ye munsi gy'agendamu naye nga otutte bank statement eri Uganda naye ng'oli Uganda okuddako nga ya kitongole ebinene gamba nga zi New Vision zi radio station zi TV station oba bitongole bya gavumenti naye ey'omuntu omuntu tegundi mugagga ezo tebatera zigoberera kubanga bakimanyi ennaku zino bakimanyi nti oli agenda mu banka n'akolagana ne manager manager n'amuguza statement y'omuntu njagala ontegeere bulungi bw'omala okulaga statement sente ziri z'olina sente ezo zireeta omutawaana abantu abamu balowooza statement erina okubeerako sente nnyingi nedda basobola okumma omuntu visa atutte banka statement ng'eriko miliyoni aga ataano kyokka ate ne bagiwa ngamba ne bawa omuntu visa atutte statement nga kuliko miliyoni nnya ekyo kiva ku ki ku mpapula zo n'omukisa n'engeri gy'ozzeemu ebibuuzo ontegedde bulungi oli ayinza okubeera nga mugagga nnyo oli ayinza okubeera ng'ebipapula by'alina byonna bivudde eno bamuyise bamukoledde ne invitation naye ate nga talina mukisa ebibuuzo ne bimulema okuddamu wali nze ndabye bangi nnyo nga bazadde baabwe babayise bali eno babayise naye bwe bagenda ku embassy ne babamaze visa so bw'omala okutegeka ssente n'omala okulaga statement yo nga bweyimiridde ssente eziriko zonna gitwale zekankubuulire bwe ziba nga zisukka mu miliyoni ekyo bw'okimaliriza njagala olage nti nno ŋŋendera mu nnyonyi eno genda ku kitongole kyonna ekitunda tiketi oba kampuni yonna etunda tiketi z'ennyonyi obagambe njagala kye bayita flight booking flight booking oba tusasudde tiketi wabula owaayo obuwinga mutwalo oba mitwalo ebiri oba esatu oba ena ne bakukolera flight booking ng'eraga pulaani y'okutambulako okugeza nti agenda kulinnya KLM emujja Uganda emutwala e Rwanda watuuka e Rwanda ajja kuvaayo saawa bweziti alinnya ennyonyi bweti emutuuse bweti watuuka mu nsi bweti ajja kuvaayo saawa bweziti emutwale bweti era agenda kutuula ku kifo nnamba bwekiti oba kitegedde abantu abo bajja kikolera kasita obawa ssente kuba ye bizinensi yaabwe buli wonna we batundira tiketi z'ennyonyi bakukolera confirmation ku ssente ezo kati bw'obeera n'empapula ezo njagala olage nti oli munnansi iweeyo ensi gy'osinziddemu okusaba visa kitegeeza bw'obeera ng'olina passipooti y'Uganda njagala obeere ne identity card ye Uganda oba njagala obeereyo ne kaadi yonna erago nti oli wa buvunaanyizibwa gamba nti oli musajja mukozi olina kampuni gy'okolera era otiku okubeera ng'olina n'ebbaluwa kampuni gy'okolera nga ekuwadde ebbaluwa nti omukozi waffe oyo tumukkiriza okugenda mu holiday oba tumukkiriza okugenda mu semina oba tumukkiriza okugenda egindi agenda kumala ebbanga lya wiiki emu bateekemu n'ensonga
lwaki okukkiriza okugenda kwe kujja kutuyamba nnyo ffe nga kampani okutusitula oba omusajja oyo ajja kuyamba nnyo okubeera nti asomesa oba abuulira bavubuka banne oba bakyala banne okuva mu mbeera bw'eti. Ye ebbaluwa. Ebbaluwa eteekwa kuva ku mulimu gy'okola. Erina okugenderako ebagiyita introduction. Kakati naawe kennyini nnyini ng'omuntu weekolera kye bayita introduction. Weewandiikira ebbaluwa mu mukono gwo nti nze Edimizaya, nze akataliiko sino, nti nze Taata Jadeni era Taata Vilma, mbeera wano nkola omulimu bwe guti era ndi musajja wa buvunaanyizibwa, nnina omukyala oba nnina amayumba ge ndabirira oba nnina abantu be ndabirira oba nnina ffaamu gye nzirukamya oba nkola omulimu bwe guti. Eyo ebbaluwa naawe gwe ogiwandiika mu mukono gwo, si ntayipinge. Oba ntegeera bulungi, bw'obeera ng'olina omukyala n'omukyala awandiika ebbaluwa eraga nti n'omwami wange mukkiriza okugenda mu semina era alese buli kimu waka akitereezezza, agenda kudda ng'ennaku z'omwezi bwe ziti. Oba kitegeera, okugenda kwe kugenda kubeera nti kwa mugaso nnyo okusitula famire yaffe mu bintu by'enfuna. Ezo ebbaluwa zibeetaaga. Bw'omaliriza, njagala olabe foomu ozijjuza otya, kye bayita visa forms, bazijjuza batya. Abantu abasinga obungi tetwawula multiple visa, short stay visa, tetukyawula. Abasinga obungi multiple kitegeeza oba osobola okugenda mu nsi eyo n'ovaayo n'oddayo n'ovaayo n'oddayo paka visa oluggwaako, eyo gye bayita multiple. Multiple bagiwa ba billionaires oba bagiwa omuntu nga mu butuufu ebintu byakola bya mugaso nnyo, okugeza ng'abayimbi. Omuyimbi ate nga waalinnya nnyo kati nga gw'olaba Eddie Kenzo, nti Eddie Kenzo bw'asaba visa kati asaba multiple olw'ensonga ajja kubayo leero ayimbe enkya abeere nga yakavaayo wiikisi ssatu bamuyite bayinza omuwa visa nga ya myezi mukaaga naye nga ya multiple, oba oluusi ya mwaka nga ya multiple. Kati okuwa multiple oluusi kitulubu bagoberera n'akatabo ne balaba nti omusajja ono ayinamu visa 50 ono kati omuwale ne kutuku kubeera nga ng'atusumbuwa ne bakuwa visa ya mwaka nti oyo bw'anaayagalira nga ajja kutambula nga butambuzi. Naye abantu abasinga babajjuza foomu oba kwegamba oba ngambe bakyamuka nnyo najjuzi n'atiikinga wali nti multiple saba short stay. Short stay ebeera ya weeks 2, ebeera yaabwe mwezi gumu, wiiki emu. Oba okitegedde? Short stay ebeera ya myezi 3. Oba ntegeera? Naye ne bakubuuza nti duration of stay mu nsi eyo bwe n'ogamba ngenda kumalayo omwezi, omuntu asobola okwerabirira e Bulaaya omwezi aba atutte bank statement nga kuliko zi miliyoni 5, miliyoni 6, kuba eno bamanyi nti sente zaayo za value okusinga ez'e Uganda n'ebintu eno babiseera okusinga eby'e Uganda. Kati bw'oba ojjuza form teekamu akagambo short stay, duration of stay wiiki emu, 3 days, 4 days, 5 days. Obutegeera bajja kutunuuliza sente z'owaddeyo ku akawunti ku statement nga mutuufu zisobola okukulabirira ennaku 4. Tekitegeeza nti buli muntu alinnya ennyonyi n'ajja mu zino ensi nti abeera alina kye bayita invitation, ensonga yonna omuntu gy'awaddeyo nga yabuvunaanyizibwa emuweesa visa. Ngenda kusoma, ngenda mu semina, ngenda mu sports, ngenda kukyala, ngenda kuwummulamu, ngenda kukusuubula, ngenda kulambula. Oluntegedde ngenda mu conference, ngenda mu convention. Ezo zonna zonna ensonga ziweesa omuntu. Ndi mulimi, njagala kulaba nsi ezo zirima zitya, noonyereza. Bw'obeera ng'oli mulimi nsi ki ebeesi eyimiriddewo ku bulimi, naye gwe ojja kugamba ndi mulimi kyokka togambe nti oyagala kugenda mu nsi ekolagana n'ebyobusuubuzi nga bo tebalima, ojja kubuuledde gwe weekubyejje bajja kukumma. Omuntegedde bulungi, olina okusaba ensi gy'ogendamu ng'ekwatagana ne by'oyogera. Oba ontegeera bulungi? Kaakati oli ajja kumbuuza, semina oba conference tuzifuna tutya?
teri muntu munsi muno atasobola kutegeera semina wo weziri era abantu ababasabira visas webukole webayitamu ne baba ba njagala ogende ku Google genda mu internet cafe abantu mulina amasimu gali ku internet mulina gadgets ngabo iPad laptops nyingi ziri ku internet gula wo Google teka mu ntino conferences in Scandinavia over conferences in Europe 2017 bajja kuleetera conferences zonna okuva January paka 31 mu December nako olusemba yo mu mwaka olondemu gyoweepikira gyoweepikira bw'oginyigako ejja kweggula kubeerako details ezikwata ku conference eyo abagitegese egenda kubeera wa ne contacts zaabwe bakontaktinge bakubira amasimu bawandiikire mutandika communicating nebyetaago bibeerako bajja kugamba nti okujja mu conference yaffe omuntu asasula dola bibiri nti okay zisasule bwono osasula dola bibiri bali bosasude bagenda kuwa lisiiti eraga nti nomaze okusasula entry fee era bw'omala okusasula akapapula ko kebakuwadde lisiiti kajja kuba ka mugaso nnyo kaakati abantu abagezi bakola bati bw'amala okuzuula conference oba semina gy'agenda okugendamu bw'aba wandiikira ne bamuddamu ne bamugamba nti okuregisteringa sente bwe ziti nti okay kaakati abantu abagezi babagamba nedda nze mbadde njagala ndigisteringe munyambe nakaawo okunfunira woteeri kuba simanyiiyo nti okay era njagala munnone ne ku kisaawe kuba simanyiiyo nti kale ebyo byonna bigumire teri muntu afuna kyaboyerere kati bo bajja kukola saama apo bagambe nti okusuza mu woteeri waliwo woteeri eno neno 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 londako kati gwe bagambe munoonyezeeyo eteri wala nnyo n'ekifo era nga si ya bbeeyi nnyo kaakati bajja kusaaminga nti toto dollars 10 dollars 10 zituuse mu ze Uganda zemmeka nti miliyoni 3 n'ekitundu kwata sente zaabwe oba babuuze nti nsasule ntya kubanga abantu abasinga abali e Uganda tebalina ngeri ki gye basasula mu sente ezo kuba tebalina kye bayita internet banking oba tebalina zi smart cards ngamba zi visa ngamba zi mastercard simanyi zi nesto simanyi byani tebabirina kaakati gwe babuuze nti ndi Uganda naye nkoze nti njaza nsasule ntya kati bo bajja kuwa options zosasulira ku sente zaabwe bw'omala okusasula bajja kuweereza lisiiti eyo ng'eraga nti osasudde entry fee ya semina oba conference era ng'eraga nti bye bagenda okunona ku kisaawe oba aba woteeri bye bagenda okunona era ng'eraga osasudde ogenda kwebaka mu kifo kyo kiti okumala ebbanga bweriti era ng'eraga bagenda kuliisa emmere nayo ogisasudde toyina ngeri ki gye bajja kukuma mu visa ng'ebipapula ebyo biraga bivudde mu nsi eri gy'olaga ng'ebintu ebyo bisasudde naye bw'onojja wa Edimizaya nnyambe onkolera ekintu kino nkuddiramu nja kugamba mpa miliyoni 10 oba okitegedde ate nga nawe obadde osobola okyekolera kyokka ate nze Edimizaya bw'ompe miliyoni 10 nange nkolera ku probability sibeera sure nti bagenda kuwa visa kubanga nze nebembeera nga nze nkukoze invitation nenjikuwandiikira nenkuwa oyinza okulemererwa okumatiza embassy okukuwa visa oba ntegeera abantu bangi nnyo babakoledde smart paper nga luli kimba kitutte bwe bagenda ku embassy ne balemerera okweyogerako kyokka te webalemerera okweyogerako ebizibu oba ebisiraani byabwe ne babiteeka ku bantu ababayambyeko okubasabira naye ng'ate alemereddwa wali kyokka ye tayagala kulaga bantu nti nalemererwa okuddamu ebibuuzo nalemererwa oba okitegeera oba ekituufu nze nina ebisiraani byange kati bwe tumaliriza empapula ezo zonna nga bw'ozirina zitegeke okuviira ddala ku introduction beeramu amagezi omanye nti ebbaluwa ekuintroducing tesobola kusembayo ebbaluwa ekwanjula wali yesooka ku ngulu genda ng'ozitegeka bulungi bw'omala ozitegeka ziteeke mu bbaasa simaatire nnyo booking appointment ku embassy ogende naye ate ekintu kyonna ekikulembera byonna gwe mukisa kubanga osobola nkuddiramu okutwala statement eriko miliyoni 5 osobola okubeera ng'ofunye buli lupapula olukuyita okuva eri mu nsi gy'oyagala okugendamu nga mutuufu ziri genuine
nga bwe lupapula olulina n'olemere kufuna visa kyokka ate abantu oli alina omukisa gwe n'agenda nga ebipapula bingi nnyo tabirina n'afuna visa olw'ensonga y'okuddamu ebibuuzo wali engeri gyazzeemu ekirala bwe mutuuka ku embase wali ku intaviewa oli ababuuza question oba interrogeta akubuuza olagawa akubuukugamulya omunyumyanyumyamu njagala okitwale nti onyumya bunyumya na muntu oli naye muntu munno agenda mu ttooyi nga ggwe afa enjala emuluma yeebaka era naye assa okisijeni naye ayayuuya era naye ayina omusaayi tomutya mutunuulire ekibuuzo kyakubuuza kyoddamu so saagala omuntu akubuuze how are you omugambi I think I'm fine olwo ogudde bakubuuza olagawa nti ŋŋenda mityana ogenda kukola ki ŋŋenda kuyimba ogenda kuyimbira wa ŋŋenda kuyimbira mwayuwe ogenda ne baani ŋŋenda nzekka ogenda wa mu semina semina ekwata ku ki ekwata ku lulimi ku linguistic ekwata ku ki ku bya lulimi ekwata ku ki ku bya bulunzi ŋŋenda kusuubula ngatto ŋŋenda kusuubula perfume ŋŋenda kusuubula glass ŋŋenda kunoonya masaati ŋŋenda kuwummulamu ŋŋenda kulambula ku bantu bange ninayo mukwano gwange ninayo maama wange ninayo taata wange oba okitegedde abantu abalala bwe muba mujjuza foomu wali visa foomu waliwo akantu ke bakubuuza olinayo omuntu yenna ali mu nsi ezo bagambe sirina oba okitegedde kubanga buli kintu kyonna gw'okyekoleddeko mwewale okutwala statements z'abasponsors okuddako nga kitongole nga ebitongole bya gavumenti obanga ebitongole ebiri recognized nga zi new vision radio stations oba okitegedde amasomero ago amagundiivu naye ojja kutwala statement y'omugagga ali mu Kampala tebamutegeera kubanga ogenze mu bbanka ne bagikuguza ojja kusiraana ssente zonna z'olina ku akawunti zikuweesa visa kasita ziba nga zisukka miliyoni ebbiri oba okitegedde statement yo ogitwalayo naye nkuddiramu bw'ono ojja wa Edimiza yannyambaako ku mpapula bwe ziti nja kugamba njagala miliyoni kkumi kuba mba ŋŋenda teekamu ebiseera mba ŋŋenda teekamu amagezi gange oba okitegedde bw'obeera nga toyagala kukola kuwayo miliyoni z'okkumi nkusomesezza bw'oyita ebintu ebyo n'ofuna ky'oyagala ku bwereere yiga tegeera funa ekyo teri muntu mugezi okuddako nga bamubuulidde nange Edimiza y'okubitegeera namala bbiyitamu nga banzibye ne bansiba naye kati ate nze saagala ggwe olugwemu njagala olugwemu nga ggwe olwesuddemu singa Edimiza yanali nfunye information ng'eno gye mbabuulidde nga nange ngenze ku intaneti ne ngiwuliriza ne nfuna omukisa ne ngisanga tebaali nzibye Edimiza ya mutabani wa Alice Nakakandi agataliiko sino mbalamusizza nze ndi Sweden.